RDC wa Wakiso Justin Babasi alagide sentebe wa Katabi Kabale Parish Development Model Group nga yesimbwa Robert akwatwa olw'ebigambibwa nti yakozesa ensimbi z'emiruka okugula mu taxi. Kwala tana tana nezikwata nga tumaze okuteesa twakwata twakunganya emitwalo nga miliyoni 16 nezikwamu okiwulike omukyalo omwami oyo bwe twazikunganya ku nnaku banke yaso abantu abasooka okufuna lwalina lwakusatu Simbwa kigambibwa nti yasalangako ku bantu emitwalo 5 buli omu mu kifo ky'okumuwaka kadde olwo n'agulamu kigege namba UAO 227 G. Mu ngeri y'emu ssente bono yasalawo okugabira abantu ab'enju ye ensimbi omuli mukyala we ne baganda be era nga nabo RDC alagidde bakwatibwe. Onera munaanudde ku bwa ssentebe bw'ekibiina kya PDM kino RDC Mbabazi abadde mu lukungaana olumanyiddwa nga Balaze Katabi mu kawufe gwaliko ow'okumanya engeri enteekateeka za gavumenti bwe zitambulamu mu kitundu kino. RDC wuno akimwenitalinge kusomesa abantu bamanye PDM kyeki omuntu afuna teeka eyafuna ebitundu okuva 2023-2024 kumwongera akasente nga Katabi Town Council Sidiyo yaweleze vina mukaga erabe na biafuna milioni 5 munya. Godfrey Sempija ya kusakite kulide lino Club Kede TV.